Nebaza Katonda atusobozeseza okubanga tukyali balamu. Kale nno bannaffe nno Abaganda bagamba nti Katonda yambikkako akasubi. Naye nga naawe weekwese waali wagumu. Olwaleero nno munzikirize twogere ku blood clots. Kubanga amazima gali nti abantu abasinze mu kufa mu myezi gino balina nnyo akakwate ne blood clots. Oba kye tubayita okwekwata kw'omusaayi ebitole. Tugenda kusomesa abantu bategeere kiki ekireeta omusaayi okwekwata ebitole. Therapeutically, biki bye tusobola okukozesa okujjanjaba blood clots? Abantu bafudde nnyo. Mu bbanga lya mwezi gumu abantu b'osinza okuwulira abafa, eza yagudde mu kinaabiro n'afa, oba bamuzuddemu blood clot ng'ayina omusaayi ogwekwata oba ku bwongo, oba n'omusanga nga ayina omusaayi ogwekwata ebitole mu misuwa oba mu bifo eby'enjawulo oba ku mutima. Mwebala okujjanjaba abantu bamu. Mwebala okubasipendingirako n'okubalaga care. Abantu mutuufu mwina obunyiikivu mujjanjaba. N'osanga omuntu mu ddwaliro nga ddala amazeeyo ebbanga lya myezi mukaaga. Ajjanjaba muzadde we. N'akugamba nti muzadde wange baamuzuulamu blood clot. Ayina omusaayi ogwekwata ku mutima oba ku bwongo. Naye nnyina ekibuuzo. Gwe wali olowoozezzaako nti obwo obulwadde bw'oli mu kujjanjaba omuntu wo. Naawe bwe bulwadde bw'oyinza okuba ng'olina gwamujjanjaba wadde nga tebannaba kukebera. Abantu balwadde nnyo blood clots, endwadde z'omutima, bagwa mu binaabiro, ate munnange ne weewuunya nti baabaana abato bagwa nnyo ne ku tiles, n'agwa n'azizannyirako n'atafuna buzibu. Naye n'osanga wange omuntu yeekanze katono nnyo, n'atalantuka n'agwa mu kinaabiro, n'omusanga ng'afudde. Ebbanga lino amazima gali nti tuziise nnyo abantu aba blood clots, emisaayi egyekutta ebitole. Blood clot kyeki? Ngezezzaako nnyo tugenda kukozesa ebigambo bitono nnyo. Naye tubalage kiki ky'osobola okukozesa okujjanjaba blood clots. Omusaayi kyandibadde kirungi omusaayi okwekwata si kibi. Era omu ajja kuŋŋamba nti musawo ffe nga baŋŋamba nti bwe nneesala neetaagisa mangu omusaayi gwange okwesiba ne gwekwata ne gutayiika nnyo. Ekyo olina okibuuza. Era bambo mukirowooza. Naye tugenda kwogera ku okwekwata kw'omusaayi okutayamba okuleese obuzibu okulwala emitima bannaffe okubalongoosa obwongo ng'omusaayi gwekutte ekitole. Then n'osanga omuntu ng'afunye stroke. Kale no kye tugenda okwogerako. Wadde nga nkimanyi nti abantu bangi mwegomba nnyo omusaayi ogwekwata amangu. Bwe twalembeeranga nga tusoma emyaka egiyise. Oba munnaffe ne yeesala, omusaayi ne gwekwata ku speed ne guyiika katono ne gwekwata ne waziba. Bannaffe bangi beewaananga nnyo nti nze omusaayi ogwange si gwa mazzi era gwekwata mangu. Kale nno bondoze ne basuubira nti ekyo oboolyawo bangi basuubira nti ekyo kyabanga kirungi. Kino kye twogerako kirala. Omusaayi lwaki gwekwata? Ogenda kukola ki okulwanyisa omusaayi ogukwekwata? Bwe twogera blood clots tuba twogera ekintu oba olaba ekizigo nga kyekutte. Waliwo omusaayi nno gw'osanga nga gwekutte ebitole. Eitha nga omusaayi ekitole kyekutte mu veins oba arteries. Veins bwe buno emisuwa egitambuza omusaayi ebiseera ebisinga. Ate arteries ge gasuwa gano aganene agava ku mutima ne gatambuza oxygen mu bifo eby'enjawulo. Kale nno waliwo enjawulo nnene wakati wa veins ne arteries. Waliwo omusaayi okwekwata mu veins emisuwa gye gitambuza omusaayi. Then ate ne arteries gano agasuwa aganene nnyo agatambuza oxygen. N'osanga nga omusuwa gufunye okwekwata kw'omusaayi. Kitegeeza tegukyayina oba omusuwa ogwo tegukyasobola kutambuza oxygen okutuuka mu kifo mweyeetaagisa. Bangi bakifuna olw'ebizibu bwa accident,
Walo banaffe bana ababodaboda bebakuba obutayimbwa. Mulongo na nomusanga nga bamukuba emyaka etaano egiyise. Then oluvannyuma n'afuna blood clot. Mujukire. Ebiseera ebisinga omusaayi gwe gutambuza ebintu byonna bye twetaagisa mu mubiri. Gwe gutambuza oxygen, gwe gutambuza minerals, gwe gutambuza vitamins n'ebintu eby'enjawulo mu mubiri. Therefore, omusaayi gulina okubeera omonized, nga gutambula bulungi, nga tegwekwata bitole nnyo. Tugenda kusomesa lwaki omusaayi gwekwata ebitole. Era bizibu ki byoyolekedde, na biki byosobola okukozesa okwejjanjaba. Bannaffe bangi nnyo bali ku bitanda babalongoseza blood clots ku bongo. Ekintu kye tusobola okulwanyisa nga tekinnaba kubeerawo. Ebigambo bingi bwe tusobola okukozesa ku mbeera eno gye tuli mu kusomesaako. Tuyinza okiyita venous oba okugamba ndi mukuwa ebintu eby'enjawulo. Omuntu byali badde akozesa okutegeeza blood clot. Tuyinza okiyita venous. Tuyinza okiyita embolism. Tuyinza okiyita thrombosis oba thrombus. Tuyinza okiyita clasmentum oba embolus oba conjuration. Okwekwata kw'omusaayi. Nkugambe nti waliwo ebitole ebikwata mu veins. Ekyo kye tuyita thrombus oba thrombosis. Then newabeerawo ate nekye bayita venous clots. Ebiseera ebisinga bino ebitole bikwata ku misuwa okuliraana olususu era nga bw'okwatako bw'okyonyiga n'owulira ng'amazima gali nti waliwo omusaayi ogwekutte ebitole. Bangi bakitufuna ne katandika nga katono ne kajja nga kasajjakula. Kale nno bwetwogera ku thrombus oba thrombosis tutegeeza birimu categories ssatu. Mulimu ebitole ebikwata ku veins, ate waliwo ebitole ebikwata mu arteries agagasuwa gegambye amanene, then waliwo kye tuyita coronary thrombosis oba thrombosis. Ebiseera ebisinga eyo ejja n'ekwata ku mutima era yeereta attack n'owulira nti oli omutima gwesibye. Munnaffe yagudde ku sipiidi olwagudde n'afa. Clots ezimu ziyinza okubeera stationary. Kitegeeza nti nno zisobola okuba nga zigaana okuvaawo ne ziblockinga oxygen n'osanga ng'omuntu omutima tekukyasobola kussa oba oliawo ng'afunye stroke oba afunye okugongobala nga bwe mukyogera. Kiki ekireeta biki ebireeta okwekwatako omusaayi oba blood clots? Ku sipiidi ennene munzikirize twogere ku bintu eby'enjawulo ebyandibadde nga bye bikoze omulimu omunene nnyo okuleeta blood clots oba okwekwata kw'omusaayi ebitole. Mwe muli okunywa nnyo sigala. Bannaffe abamu banywa nnyo sigala, ekyo ne kireeta obuzibu. Waliwo obunene obuyitiridde, kituyita obesity. Waliwo bannaffe abakifuna abakyala nadde abamaama nga bali mbuto. Waliwo abakifuna olw'okutuula ennyo. Bannaffe nno mmwe abatunga ekyalaani ng'obeera mu kifo kimutovaawo, w'oliira ekyenkya, ekyemisana n'ekyeggulo, ojja kwesanga ng'okutuula ennyooko kusobola okuleetera okufuna blood clots. Waliwo bannaffe abatazuukukanga eva abeera yeebase. Okwebaka ennyo olw'obutakoma kusobola okuleeta blood clots. Ekyo nsaba mukirowoozeeko. Waliwo bannaffe abafuna blood clots nga baamulongoosa. Bwe baamala omulongoosa emisuwa ne gikwata omusaayi ne kimuleetera obuzibu. Oba bannaffe ababadde abalwadde nabo bakifuna nnyo. Waliwo abafuna blood clots olw'okozesa family planning methods. Kubanga jjukira nti ebiseera ebisinga zibeeramu hormones, ziriplesinga hormones ezaffe, then n'osanga nga pills omuntu z'akozesezza ze zireese okwekwata kw'omusaayi. Nsaba mukyetegereze bulungi ate mukimanye nti family planning methods nyingi, contraceptives nyingi n'empeke nyingi ezikozesebwa zongedde nnyo nnyo abantu ofuna blood clots. Waliwo ne bannaffe abali ku cancer medicines nga yali talina clot wabula bwe yatandika eddagala lya cancer, then n'afuna blood clot either ku mutima oba n'agifuna ku bongo. Waliwo endyembi munnaffe bannaffe nga eva akozesa butto alya ebintu nga chips
ngendyambi Eva akozesa ennyama. Balina emikisa mingi nnyo funa blood clots. Waloba nafe abafuna accident n'agwa ekigo n'atamanyirawo. Ne wayitawo emyaka esatu, ekigo kye yagwa ne kitandika okumufuukira ekizibu. Obanga emmotoka yamutomera, obanga eggaali yamukuba, obanga pikipiki yamukuba, zira n'oluvannyuma n'afuna blood clot. Waliwo bannaffe nga bamukoona oba bamukuba ekyuma. Waliwo bannaffe abazannyi b'ebikonde abazannyidde emyaka emingi be bafuna damage ku kye twandiyise emisuwa, ebiseera ebisinga bafuna blood clot. Waliwo stress, omuntu ng'alina stress, mukendeeze stress. Embeera si nnungi mu byenfuna, mufune obudde obugendako out. Don't be stressed up. Bannaffe abafuna stress ey'amaanyi ebiseera ebisinga bafuna nnyo blood clot, naddala ku bwongo. Waliwo bannaffe abanywa nnyo omwenge n'omwenge gwongedde nnyo blood clot. Waliwo bannaffe abali diabetic, diabetism embeera eyereeta nnyo blood clot. Ebiseera ebisinga n'osanga ng'omusaayi mukwafu nnyo ne gukola ebitole. Then waliwo bannaffe abakozesa high protein foods, emmere nnyingi erimu proteins ebiseera ebisinga ereeta obuzibu bwa blood clot. Mujjukireko emabega, waliwo bannaffe bangi be baagema obulwadde buno obubaddewo, naye mubadde mbawulira nnyo mu nsi nga UK, German, nga victims nnyingi nnyo. Abantu bafunye nnyo okwekwata kw'omusaayi ne bafuna blood clots ku mutima olw'okuba nti kyava mu kubagema. Jjukira nti blood clot esobola okuleetera stroke, esobola okuleetera okwesiba kw'omutima, esobola okuleetera Parkinson okukankana. Bannaffe mbalaba abakankana. Bino waliwo bannaffe mu ggwanga muno mu Uganda bo baagambanga nti yagenda ku buko nedda. Ebiseera ebisinga giba misuwa. Blood clot esobola okuwa dementia n'obeera birabira. Biki bye tusobola okukozesa okujjanjaba ekizibu ng'ekyo? Kubanga omwezi guno amazima g'abantu mangi nnyo bafudde clots kugwa mu binaabiro, mitima kwesiba. Bye bino ebintu ebirungi okujjanjaba ekintu ekyo. Kati gwe bikozese nga tonnaba ku lwala, kikuyamba okwetangira okulwala obufuna ebizibu ng'ebyo. Ebintu bingi tubisomesaako mmwe ne mulinda okulwala. Kyekyo kye ŋŋamba nti omuntu omusanga emwaka mulamba ng'ajjanjaba omuntu mu ddwaliro naye ng'amazima obulwadde bwamujjanjaba nga naye bw'alina, naye n'atatwala budde kumanya ŋŋenda kuweewala ntya. Bya bino by'osobola okozesa okwewala blood clots. Kabaka kisinga ku byo yandibadde ganoderma lucidum. Leshi oba yangji ye ganoderma lucidum. Ganoderma y'amaanyi nnyo ku blood clot. Ekola ku cardiovascular ne cerebrovascular complications. Eddagala eryokubiri exercise. Lwaki weesaasira? N'osanga omuntu myaka 25 tasobola kutambula kilomita emu, bw'atambula ssabubi. Tukole physicals, omusaayi gutambule bulungi. Ekirala, waliwo kye bayita jinko biroba. Jinko biroba mukimanyi nti yasurviving the bombings of Nagasaki and Hiroshima mu Japan. Kalo jinko eyina amaanyi. Gikozese mu tincture, abasobola gifuna mu capsules, abasobola gifuna mu tablets, then abasobola gifuna mu powder. Nungi nnyo nnyo ku blood clot. Waliwo jinja kye tuyita entangawuuzi, nungi nnyo. Waliwo ginseng, oyo nno naye mulungi, ginseng tumuyita wakusaaga. Waliwo hibiscus, ate hibiscus tumuyita wakusaaga. Hibiscus mulungi ku blood clot kubanga it harmonizes the blood flow. Mulina hibiscus naye temumanyi mugaso gwayo. Kati bw'oba oyagala okulwanyisa obulwadde bw'omutima, okwekwata kw'omusaayi, please hibiscus mulungi. Waliwo turmeric naye mulungi. Waliwo cayenne pepper naye mulungi. Garlic mulungi nnyo. Waliwo kasiisi ya cinnamon mulungi nnyo. Waliwo cooling tea oba kye bayita kudincha oba the needle cooling, kabita cooling kalungi nnyo mu kulwanyisa blood clot. Waliwo vitamin E, waliwo grapes, waliwo alloy oba ekigaji aloe vera. Waliwo omega 3, 6 and 9 fatty acids eze capsules. Capsules ezo muziraba nnyo bazijja mu silfish type. So nungi nnyo mwebajja omega 3, 6 and 9 fatty acids nungi nnyo. Waliwo mukene mulungi nnyo. Waliwo okunywa ennyo amazzi agookya, kikuyamba okulwanyisa okwekwata kw'omusaayi. Waliwo cloves,
N'ekirala ekisembayo funa okwegatta okumala. Bw'owegatta obulungi kikendeeza ku blood clots. Okumanya ebisinga ojagenda ku YouTube channel yaffe. Nonya Chantage Elsa Solutions. Oba tukubire ku +256 703 284943 oba +256 754 702180. Abani nno mu UK musobola funa ebintu bya Chantage Elsa Solutions ku +447 432 504 371. Ate abannaffe abali mu South Africa mujja kutufuna ku +278 321 765 48. Katonda abakuume ku Chantage Elsa Solutions.